Baba no bakabaka ba Buganda, Buganda be yakaba nabo, saako gye baakuba ebibuga byabwe ebikulu. Tukuleetedde bakatikkiro ba Buganda bonna, manya ebika ebyali biridde ku bwakatikkiro. Kabaka omubereberye ye Kabaka Kato Kintu Ssaalongo. Ono nno ateeberezebwa okulamula Obuganda awo wakati w'emyaka egya 1200 ne 1300. Kabaka Kato Kintu yeddirako ku mpologoma, neyeddirako ku ngo, era neyeddirako ku mbwa. Kaddulubaale we ye yali Nambi Nantuttululu ow'Engeye. Bakatikkiro be kwe kwali Kisolo ow'Eŋŋonge ne Kakulukuku ow'Olugave. Kabaka Kintu ekibuga ky'ekikulu yakikuba magonga mu Busujju. Kabaka wa Buganda ow'okubiri mu luseru n'oluliko kaakano ye Kabaka Chwa Nabaka oba Chwa Nabaka ng'abasinga bwe bamuyita. Ono yalamula Obuganda mu myaka gya 1300. Kitaawe ye Kabaka Kato Kintu Ssaalongo, ate nnyina Namasole ye Nambi Nantuttululu ow'Engeye. Kaddulubaale we ye Nakku ow'Effumbe, ate Katikkiro we ye yali Walusimbi ow'Effumbe. Kabaka Chwa Nabaka oba Nabaka ekibuga ky'ekikulu yakikuba Bbigo mu Busiro, songa ennyumba ye yagituuma Bugunya. Kabaka ow'okusatu ye Ssekabaka Kimera wa Kyama. Ono yalamula Obuganda awo wakati wa 1374 ne 1249. Kitaawe ye Mulangira Kalemeera Omutikkiza Nkumbi, omwana wa Kabaka Chwa Nabaka. Ate nnyina oba Namasole ye Wannyana ow'Enseenene. Kaddulubaale we ye Namagembo ow'Embogo. Kabaka Kimera ekibuga ky'ekikulu yakikuba Masanafu mu Kyaddondo. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Bakatikkiro be kwaliko Walusimbi ne Bakitunda nga bombiriri baali Bafumbe. Omulongo we yamutuuma Lukungo. Kabaka ow'okuna ye Ssekabaka Ttembo. Ono yalamula Obuganda awo wakati wa 1249 ne 1239. Kitaawe ye Mulangira Lumansi, omwana wa Ssekabaka Kimera. Songa nnyina oba Namasole ye yali Nattembo ow'Emmamba. Kaddulubaale we ye yali Najjemba ow'Eŋŋonge. Era Kabaka Ttembo ekibuga kye yakikuba ku lusozi Ntinda. Ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi. Songa Katikkiro we ye yali Kiridde ow'Ekkobe. Kabaka ow'okutaano ye Ssekabaka Kiggala Mukaabya Kungubu. Yalamula Obuganda okusooka wakati wa 1234 ne 1269, ate n'oluvannyuma wakati wa 1284 ne 1299. Yalamula emirundi ebiri kubanga Obwakabaka yasooka n'abuvaako kyeyagalire, ng'agamba nti akaddiye nnyo nnyo. Kyokka ate gwe yabuwa n'amusooka okusomoka ate n'abuddako. Kabaka Kiggala Mukaabya Kungu, kitaawe yali Ssekabaka Ttembo, ate nnyina Namasole ye yali Najjembo ow'Eŋŋonge. Ekibuga kye yakikuba Kitala, ate ennyumba ye yagituuma Nkokonjeru. Omulongo we yamutuuma Lutimba. Songa Katikkiro we ye yali Kasongovu ow'Emmamba. Kabaka ow'omukaaga ye Ssekabaka Kiyimba. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1264 ne 1289. We ye yali Ssekabaka Kiggala, ate nnyina Namasole ye yali Nabukalu Nabbuto ow'Olugave. Kabaka Kiyimba ekibuga kye kyali Mpummudde. Ennyumba ye yagituuma Konkome B. Omulongo we n'amutuuma Wamala. Katikkiro we ye yali Ntege ow'Effumbe. Kabaka ow'omusanvu ye Ssekabaka Kayima. Ono yalamula Obuganda awo wakati wa 1294 ne 1524. Kitaawe ye Mulangira Wampamba Serumira Bikizi, omwana wa Ssekabaka Kiggala, ate Namasole we ye yali Nakayima ow'Obutiko. Kabaka Kayima ekibuga kye yakikuba ku lusozi Nanziga. Ennyumba ye yagituuma Kinnya Kya Mu Mulyango, ate omulongo we n'amutuuma Katabaazi. Bakatikkiro be kwaliko Sendikaddiwa ow'Enseenene ne Walugali ow'Olugave. Kabaka ow'omunaana ye Ssekabaka Nakibinge Omulwanyammuli. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1524 ne 1559. Kitaawe yali Ssekabaka Kayima, era Namasole we ye Nababinge ow'Emmamba. Ekibuga kye yakikuba Bbumbu. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa, ate omulongo we n'amutuuma Lukubeggu. Kabaka Nakibinge bakatikkiro be kwaliko Kagali ow'Envuma ne Kalumba ow'Effumbe. Kabaka ow'omwenda ye Ssekabaka Mulondo.
Ono yalamula Obuganda wakati wa 1555 ne 1564. Kitaawe Ssekabaka Nnakibinge. Ate Namasole we yali Namulondo w'obutiko. Kabaka Mulondo ekibuga kye yakikuba ku lusozi mitwe ebiri. Ennyumba ye n'agituuma Kiryokyembi. Omulongo we n'amutuuma Makozi. Ng'ate Katikkiro we ye yali Ssekaggya ow'Envuma. Kabaka ow'ekkumi ye Ssekabaka Jjemba. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1569 ne 1589. Kitaawe naye ye Ssekabaka Nnakibinge. Ate Namasole we ye Nnajjemba ow'Eŋŋonge. Kabaka Jjemba ekibuga kye yakikuba Mubango. Ennyumba ye yagituuma Bagamba Munyolo. Omulongo we n'amutuuma Waziba. Songa Katikkiro we ye yali Busungwe ow'Engeye. Kabaka wa Buganda ow'ekkumi n'omu ye Ssekabaka Ssuuna Omubereberye. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1584 ne 1614. Kitaawe era naye ye Ssekabaka Nnakibinge. Namasole we ye Nnassuuna ow'Emmamba. Kabaka Ssuuna Omubereberye ekibuga kye yakikuba ku lusozi Jjimbo. Ennyumba ye naye yagituuma Bagamba Munyolo. Omulongo we yamutuuma Ssekinyomo. Songa Katikkiro we ye yali Kisolo ow'Enseenene. Kabaka ow'ekkumi n'ababiri ye Ssekabaka Ssekamaanya. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1614 ne 1634. Ono kitaawe ye Ssekabaka Mulondo. Ate Namasole we ye Nnakku ow'Effumbe. Ssekabaka Ssekamaanya ekibuga kye yakikuba Kkongo Gye. Ennyumba ye n'agituuma Kiryokyembi. Omulongo we n'amutuuma Nnomerwa. Songa Katikkiro we ye yali Kisolo ow'Enseenene. Kabaka ow'ekkumi n'abasatu ye Ssekabaka Kimbugwe. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1634 ne 1694. Kitaawe ye Ssekabaka Ssuuna Omubereberye. Ate Namasole we ye Nnalugwa ow'Endiga. Kabaka Kimbugwe ekibuga kye yakikuba ku lusozi Bugwanya. Ennyumba ye nayo yagituuma Bugwanya. Omulongo we yamutuuma Kyakulumbye. Songa Katikkiro we ye yali Kamegere ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'abana ye Ssekabaka Kateregga. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1694 ne 1674. Kitaawe ye Ssekabaka Ssekamaanya. Songa Namasole we ye yali Nnabuuso n'Abagereka ow'obutiko. Kabaka Kateregga ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lugeye. Ennyumba ye yagituuma Nnakangu. Ate omulongo we n'amutuuma Waziba. Katikkiro we ye yali Kamegere ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'abataano ye Ssekabaka Mutebi Omubereberye. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1674 ne 1688. Kitaawe ye Ssekabaka Kateregga. Ate Namasole we ye Nnamutebi ow'Emmamba. Kabaka Mutebi Omubereberye ekibuga kye yakikuba ku lusozi Maguluka. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Ate omulongo we n'amutuuma Waswa Kasibwe. Katikkiro we ye yali Musezi ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'omukaaga ye Ssekabaka Jjuuko. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1688 ne 1689. Kitaawe naye ye yali Ssekabaka Kateregga. Ate Namasole we era ye Nnamutebi ow'Emmamba. Kabaka Jjuuko ekibuga kye yakikuba ku lusozi Ngalamye. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Ate omulongo we n'amutuuma Lukubeggu. Bakatikkiro be baali Wannanda ow'obutiko ne Mulwana ow'Eŋŋonge. Kabaka ow'ekkumi n'omusanvu ye Ssekabaka Kayemba Nnantabuulirirwa. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1689 ne 1704. Kitaawe naye era ye Ssekabaka Kateregga. Songa era Namasole we naye ye Nnamutebi ow'Emmamba. Kabaka Kayemba ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lunnyo. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Omulongo we n'amutuuma Lukubeggu. Bakatikkiro be ye Kisiki ow'obutiko ne Lugwanye ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'omunaana ye Ssekabaka Tebandeke. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1704 ne 1724. Kitaawe ye Ssekabaka Mutebi Omubereberye. Songa Namasole we ye yali Nnabukalu Nnabbuto ow'Olugave. Kabaka Tebandeke ekibuga kye yakikuba ku lusozi Bundeke. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Omulongo we n'amutuuma Nnomerwa. Songa Katikkiro we ye yali Mujumbula ow'Effumbe. Kabaka wa Buganda ow'ekkumi n'omwenda ye Ssekabaka Ndawula Kanaakulya. Ono nno yalamula Obuganda wakati wa 1724 ne 1734. Kitaawe ye Ssekabaka Jjuuko. Ate Namasole we ye Nnandawula Kabeŋŋano ow'Enseenene. Kabaka Ndawula Kanaakulya ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lubaga. Ennyumba ye yagituuma Kasajja Kaali Wano. Omulongo we n'amutuuma Lukenge. Nga Katikkiro we ye yali Nsobya ow'Effumbe.
Kabaka wa Buganda wa 20 muluseka akano olufuga ye Ssekabaka Kagulu Tebuukyereke. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1734 ne 1736. Kitaawe ye Ssekabaka Ndawula, ate Namasole we ye Naggujjo w'Enjovu. Kabaka Kagulu Tebuukyereke omukambwe, ekibuga kye yakikuba ku lusozi Bulizo, ennyumba ye yagituuma Kasajja Kaali Wano. Omulongo we n'amutuuma Kyafu Butuka, songa Katikkiro we ye yali kojjaawe Entambi ow'Enjovu. Wamala Balunabba munnasingo ow'ensonga, nze nkyagiri mu mitambo era katweyongereyo ne Bakabaka ba Buganda okuviira ddala Kabaka Kintu. Kabaka wa Buganda wa 21 ye Ssekabaka Kikulwe. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1736 ne 1738. Kitaawe era naye ye Ssekabaka Ndawula, ate Namasole we ye yali Nakikulwe Namirembe. Kabaka Kikulwe ekibuga kye yakikuba ku lusozi Kibibi, ennyumba ye yagituuma Ndigalya Madda, omulongo we yamutuuma erinnya erya Luwungwe. Songa Bakatikkiro be kwaliko Mawuba ow'Emmamba, saako Nakiyenje ne Nakikofu ab'Obutiko. Kabaka ow'22 ye Ssekabaka Mawanda, ono yalamula Obuganda wakati wa 1738 ne 1740. Kitaawe naye era ye Ssekabaka Ndawula, Namasole we ye Nakidde Luyiga ow'Engo. Kabaka Mawanda ekibuga kye yakikuba ku lusozi Katakala, ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi, omulongo we n'amutuuma Ssembwa, songa Katikkiro we yali Sebanaakitta ow'Emmamba. Kabaka ow'23 ye Ssekabaka Mwanga Omubereberye, ono yalamula Obuganda wakati wa 1704 ne 1704 mu gumwa we watyo. Kitaawe ye Mulangira Musanje omwana wa Ssekabaka Ndawula, songa Namasole we ye Nabulya Nnaluggwa ow'Endiga. Kabaka Mwanga Omubereberye yakisa omukono nga tannaba kukuba kibuga, era ndowooza waliwo ebyenja okuleeteramu ebyafaayo ebyenjawulo ebyabakabaka bano mu maaso awo. Naye nga Katikkiro we owa Kabaka Mwanga Omubereberye ye yali Sebanaakitta ow'Emmamba. Kabaka ow'24 ye Ssekabaka Namugala, ng'ono yalamula Obuganda wakati wa 1741 ne 1775, nga kitaawe naye era ye Mulangira Musanje omwana wa Ssekabaka Ndawula. Kabaka Namugala ekibuga kye yakikuba Nansana, Namasole we ye yali Nabulya Nnaluggwa, ennyumba ye yagituuma Kinnya Kya Mu Mulyango, omulongo we yamutuuma Lukanga, songa Katikkiro we ye yali Kagali ow'Envuma. Kabaka ow'25 ye Ssekabaka Kyabaggu, ono yalamula Obuganda wakati wa 1705 ne 1708, ng'ono kitaawe naye era ye Mulangira Musanje omwana wa Ssekabaka Ndawula, Namasole we naye era ye Nabulya Nnaluggwa ow'Endiga. Kabaka Kyabaggu ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lubya, ennyumba ye yagituuma Bunnoonya, omulongo we n'amutuuma Mutebi. Kabaka ow'26 ye Ssekabaka Jjunju, ng'ono yalamula Obuganda wakati wa 1708 ne 1797. Kitaawe ye Ssekabaka Kyabaggu, Namasole we ye Nantezo ow'Enjovu. Jjunju ekibuga kye yakikuba ku lusozi Mugongo, ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi, omulongo we n'amutuuma Tawutta. Nga Bakatikkiro be ye Ssendegeya, Mayembe wamu ne Kagenda, nga bonsatule baali ba Mmamba. Kabaka ow'27 ye Ssekabaka Ssemakookiro, ono yalamula Obuganda wakati wa 1797 ne 1814. Kitaawe naye ye Ssekabaka Kyabaggu, ate Namasole we era naye ye Nantezo ow'Enjovu. Kabaka Ssemakookiro ekibuga kye yakikuba Kasangati, ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi, omulongo we yamutuuma Lumansi. Bakatikkiro be kwaliko Nabbungo ow'Endiga, saako Ssekayiba Nabembezi ne Kiyanza ab'Embogo, awamu ne Kaddu Wamala ow'Envuma. Kabaka ow'28 ye Ssekabaka Kamaanya Ssaalongo, ono yalamula Obuganda wakati wa 1814 ne 1832. Kitaawe ye Ssekabaka Ssemakookiro, ate Namasole we ye Ndwadde Ewazibwa ow'Enseenene. Kabaka Kamaanya yakuba ekibuga kye ku mutala Nsujjumpolu, ennyumba ye n'agituuma erinnya Kasajja Kaaliwo, omulongo we n'amutuuma erinnya Ssebukuule, nga Bakatikkiro be kwaliko Kaddu Wamala ne n'omulala Kikimpa ab'Envuma, saako Kafumbirwango ne Kimoga ab'Olugavi Ssebuko ow'Emmamba. Kabaka ow'29 ye Ssekabaka Kalema Ssuuna II Ssaalongo,
Ono yalamula Obuganda wakati wa 1832 na 1856. Kitaawe ye Ssekabaka Kamaanya. Namasole we ye Nakkazi Kannyange owe Mmamba. Kabaka Ssuuna II yakuba ekibuga kye ku lusozi Mulago. Ennyumba ye n'agituuma Batanda Bezaala. Ate omulongo we n'amutuuma Lumansi. Bakatikkiro be kwaliko Miga Ekyamye owe Ngabi. Kyonno kikulu nnyo. Ne Kayiira owe Mbogo. Kabaka wa Buganda wa 1300 ye Ssekabaka Mukaabya kutta Kulimuuki wa Lugembe Muteesa omubereberye. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1856 ne 1884. Kitaawe ye Ssekabaka Kalema Ssuuna II. Ate Namasole we ye yali Muganzirwazza omusubika ow'Enjovu. Kabaka Mukaabya wa Lugembe Muteesa omubereberye, ekibuga kye yakikuba ku Mutala Nakatema. Ennyumba ye n'agituuma Muzibwazaala Mpanga. Omulongo we n'amutuuma amannya abiri, Ssebukuule ne Bakumba na Balamu. Bakatikkiro be kwaliko Kayiira owe Mbogo, Kisomose owe Mmamba, Mayanja owe Nkima, Mulera owe Njovu ne Mukasa owe Omusu. Kabaka owasatu mu omu ye Ssekabaka Basammulekkere Kiwamirembe Kirevu Ntende Mwango II. Ng'ono Buganda yabulamulira enfunda bbiri olw'ebizibu ebyagwira Obwakabaka bwe eby'okufutubbalwako Omuzungu. Yabulamula wakati wa 1884 ne 1888. Ate era n'abulamula wakati wa 1889 ne 1897. Kitaawe ye Ssekabaka Mukaabya wa Lugembe Muteesa omubereberye, ng'ate Namasole we Abisaagi Baagala Ayaza ow'Eŋŋonge. Kabaka Mwango II ekibuga kye yakikuba ku lusozi Mmengo. Ennyumba ye n'agituuma Mukulu Attamakaage. Omulongo we n'amutuuma Walujja. Bakatikkiro be kwaliko Mukasa ow'Omusu n'Apolo Kaggwa ow'Enseenene. Kabaka owasatu mu ababiri ye Ssekabaka Kiweewa. Ono yalamula Obuganda mu 1888. Kitaawe naye ye Ssekabaka Mukaabya Muteesa omubereberye. Namasole we yali Kiribakko ow'Emmamba. Kabaka Kiweewa bakatikkiro be yalina omunno ye yali Enno Ennyonyi Ntono ow'Endiga. Kabaka owasatu mu abasatu ye Kabaka Rashid Kalema. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1888 ne 1889. Kitaawe naye yali Ssekabaka Mukaabya Muteesa omubereberye. Namasole we ye yali Ndibuwakaani ow'Emmamba. Kabaka Kalema katikkiro we ye yali Mugulumo ow'Enjovu. Kabaka owasatu mu abana ye Ssekabaka Daudi Chwa II. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1897 ne 1939. Kitaawe ye Ssekabaka Mwango II. Ate Namasole we ye Mulungi ow'Engabi Omulanzi Evelyn Kulabako Maasombiri Omusubika. Kabaka Chwa II abaali bakatikkiro be ye Apolo Kaggwa ow'Enseenene, Ssemwem Kisosonkole ow'Enkima ne Matunuza Nsibirwa ow'Envuma. Kabaka owasatu mu abataano ye Ssekabaka Edward Frederick Luwangula Muteesa II. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1939 ne 1966 Kawenke n'Obote lwe yabutabaala. Kabaka Muteesa II bakatikkiro be kwaliko Matunuza Nsibirwa ow'Envuma, Samuel Wamala, Mike Ernest Kawalya Kaggwa ow'Enseenene, Paulo Kavuma ow'Engo, Mikail Kintu ow'Engo ne Joash Mayanja Nkanji ow'Omutima. Kabaka wa Buganda wa 1336 ye Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda aliko kaakano atulamula Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II. Alamudde Obuganda okuva 1993 okutuuka kaakano. Kabaka Mutebi II bakatikkiro be yakaba nabo kuliko Joash Mayanja Nkanji ow'Omutima, Yozefu Mulwanya Mulise Mwogerere ow'Olugave, Daniel Muliika ow'Ennyonyi Namungona, Ambassador Manuel Ssendaula ow'Enseenene naye yakolako nga katikkiro, John Baptist Walusimbi ow'Effumbe ne Charles Peter Mayiga ow'Omutima aliko kaakano. Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II Namasole we ye Kabejja Sarah Nalule, ng'era ali mu kifundi kwe ekyokaakano ye Maama Namasole Margaret Siwoza. Abugirizi wa Ssaalongo Emmanuel Ssekitoleko Ndiwulira Ssaabaganzi Kojja wa Kabaka Omukulu. Enonno ye programu yaffe ekiri ewala mu kwanukula bannaffe ab'Amakerere Enkobazambogo Alumni abaatusabye okunoganya ebyatukubyanga edda nga tukula nga bazadde baffe batugunjula. Era nange byendeese obutereevu. Ekisooka ekyatukubyanga
kwe kukaba ngo muzadda akukubye aonga mama akugambira wondi gamire ekyo kubiri ekyatu kubyanga bwe butakaba ngo muzadda akukubye nga utata akubuliza wondi onyoma ekyo kusatu ekyatu kubyanga kwe kukaba nga tebakukubye awujajjange mama muonge ekiryocha nga akubuza anti okungula ekyo kune ekyatu kubyanga abazadde kwe kutula nga ate waliwo omuntu omukulu atafunye watula nga otata akubuza anti gwe nyinimu ekyo kutana ekyatu kubyanga kwe kuyimirira kubakulu nga batudde nga omama wange mama lebu swabulonga akubuza otulunda tulinte ekyo mukage ekyatu kubyanga kwe kutambula tambula nga abantu abakulu batudde ekyo musanvu ekyatu kubyanga kwe kugana okulya era nga omama oboli nokumunyonyola je walidde ekyo munane ekyatu kubyanga kwe kulye mmere gye bategekedde abagenyi ekyo mwende ekyatu kubyanga kwe kukoma wa wakanga buzibye nga utata akubuliza wo banga gwe nyinimu ekyo 10 ekyatu kubyanga kwe kulya kumulirano nga mama akubuza nti ani yakugamba okulya mu kyalo ekirala ekyatu kubyanga kwe kwenyiza nyiza n'okusiba sumbusa ekirala ekyatu kubyanga kwe kukyamuukirira nnyo n'okwesesaasesa awonga mama akubuuza nti we mwetula kinga ekikutuza ekirabye yeeyalira ekirala ekyatu kubyanga kwe kulwana ne mukulu wo n'akukuba awonga omuzadde akubuuza nti obadde weekaniikirira ki tomanyi nti mukulu wo awonga naye akwongeramu ekirala ekyatu kubyanga kwe kulwana ne muto wo n'omukuba awonga bakubuuza nti tolaba nti muto ekirala ekyatu kubyanga kwe kuliisa obwensumansuma nga bwe baba kuyambye nnyo ne batakukuba ng'ekyokulya bakikuggyako ne bakiwa nti akyagala ekirala ekyatu kubyanga mu buto kwe kulyanga opapa nga oba kubuuza nti ovuubiika olagawa ekirala ekyatu kubyanga kwe kulya emmere nnyingi nga oba kubuuza nti olyanga kisokomi ekirala ekyatu kubyanga bwe butamalaawo mmere ku ssowaani ngaawo kasitatu wamalangawo mmere ku ssowaani nga bakulabanga okwonoona emmere era nga bakubuuza ojoonoona gwe ogigula ekirala ekyatu kubyanga kwe kulya emmere n'ogimala ku ssowaani essowaani n'otuuka n'okugikomba ekyamakumi abiri ekyatu kubyanga kwe kulyanga bw'oyogera oba okwogera n'emmere mu kamwa nga otaata akubuuza nti aga amayisa wagajjawa ekirala ekyatu kubyanga kwe kusigala nga weebase ku makya ng'ate abakulu bazuukuse nga ujajjange muzeeyi nsamba George Wilson Mawule ekikumbi nga kubuuza nti oyagala kuzuukukanya nga kaamuje ekirala ekyatu kubyanga kwe kutunuulira abagenyi nga balya awo taata ng'atukubya liiso lyokka nga tannalowooza na byakukwata muggo ekirala ekyatu kubyanga kwe kutunuulira ennyo omukulu n'otamuggyako maaso ng'alina kyakugamba ekirala ekyatu kubyanga kwe kutambula ng'otunudde wansi nga otaata akubuuza otambula otunudde wansi onooba mubbi ekirala ekyatu kubyanga kwe kutambula ng'otunudde waggulu nga taata akubuuza otambulanga nsawo ya lumonde ng'otunudde mu bire ekirala ekyatu kubyanga kwe kutunuulira omuntu omukulu ng'amaaso olinga bbirira amabbirire awo jajjanga omugenzi Nankinga Tereza ekisosonkole ng'akubuuza nti onziimuula ekirala ekyatu kubyanga be bazadde okumanya nti ku ssomero baakukubye olw'okukola effujjo nga bw'otuuka eka ng'ate nabo bakuddamu kitange omugenzi Saalongo Simbwa Tofa Katula Majingo Lubega mukama amuumuze mirembe yakiyitanga kukuddamu mufululizo bwe bakukuba ku ssomero ne bamuloopera nga naye akuddamu mufululizo abazadde era baatukubiranga obutaddamu nga boogera nga bakiyita kubanyooma kyokka ng'ate era batukubira n'okubaddamu nga boogera nga bwakubuuza nti ondaba mukama oyagala kunkuba mu ngeri y'emu ng'okulwa mu kinaabiro ng'onaaba nga kikukubya kyokka ng'ate n'okuvaayo amangu nga nakyo kikukubya nti totukudde ng'omukulu bw'aba alina kyakugamba n'omutunuulira obutatemya nga kikukubya kyokka ng'ate n'okutemereza ennyo nakyo kikukubya kyo kikukubya.